Halo, mbaniriza nnyo nate abalabi bange abalungi, mwebale okubaawo olunaku lwaleero nga tugenda okukungula kasooli awamu ne lumonde. Olwaleero mbadde nga mbalaga mu kusimba biki bye tugoberera, ensigo n'ebisigadde byonna, enteekateeka y'ekifo ng'onaasimba. Ebyo byonna twabiyitamu, kati tugenze mu kukungula olwaleero. Kati wano we tukungudde olwaleero owera acres 3, era ng'omulimu gutambulira ddala bulungi nnyo ogw'okunuula nga bwe mulaba wano. Kati wano wo wawedde, naye maaso eyo bakyakola ki? Bakyanuula. Tutambulire wamu nga bwe mulambula, bwe mulaba omulimu nga bwe gutambula. Kati mu eka 3 tusuubira okufunamu ensawo 7. That means buli eka oba ogibalira ensawo mmeka? 22? 23 awo. So naye ng'ebyo byonna obituukako ng'otegese bulungi ettaka eryo, otaddemu ebyetaagisa, tractor, olima ne tractor, ate era n'oteekamu ku ddaapu oba ekigimusa kyonna eky'omu ttaka, ate era n'oteekamu ne foliar fertilizers wali ng'otandise ofuuyira obuwuka obitabula wamu. Awo n'olyoka n'ofuna amakungula amayitirivu bwe gatyo. Tutambulire wamu nga bwe tulaba, bwe tuyigga. Mwebale nnyo abasubscribinga edda, mwebale nnyo ddala, kuba nti bwe mulaba ka notification mudduka mangu ne mulaba ate akapya akaba kagguse ku channel eno. Ate mmwe abapya mbaniriza nnyo muwulire emirembe nga muli wano, ate era mu subscribinge, mu clickinge ku notification bell eyo, kisobozese nti bwe tuteekayo akavidiyo konna akapya, mmwe abamu ku abo abajja okubeera nti mutegeezebwa, muli notified nga tutaddeyo akapya konna. So ojja ku likinga vidiyo ate osharinge n'abantu abalala, tusobole okulabika nti tuyiga, tu-embracinge okulima, tu-utilizinge ebifo byaffe, tulabe ate bye tuyinza okukola ki okweggya mu bwavu nga tuyita mu kulima. So kati tubadde tulaba nti mu eka oyinza okuggyamu ensawo katugambe kale 2, kubanga kisinziira ekifo ky'oba olimiddemu. Waliwo ebifo ebiba nga byakaddiwa, waliwo ebifo ebiba nga bipya ate nga tekikozeseddwa nnyo. So harvests zino zivaryinga. Oyinza okikola n'owesiŋŋaana nti ate tofunye nga kyenfunye, ogamba ate oba ono yannimba oba ki. Nedda, enjawulo ebaawo okusinziira ne nature of land n'endabirira. So kati bw'oba obalize nti ekitone ennyo mu eka ofunemu ensawo 2, ensawo bw'eba nti ogitunze nga current price eriwo kati, nti buli nsawo ya mitwalo 15, ensawo 2 ziba million 3. Million 3 mu eka okozesa even less than akakadde. Bw'oba nti okekkereza oyinza okukozesa emitwalo nga 8. Njagalayo another video okulaga gundi ezo, how expenditures oyinza okubaliriramu ng'onaalima. Tujja kubitunuulira mu maaso awo, tulabe ku lumonde, tulabe ku kasooli, kubanga olwaleero bennyini era tugenda kuba tukungula ne lumonde. So ojja kubalaga nti eka tuteekamu kyenkana ki era ofunamu kyenkana ki, so that gwenna aba ayagadde okutandika oba omanyi n'osobola okwetegeka n'oyingira mu kintu ng'okitegedde
gw'otudde nakuwa expectation sooka ogira okola ebyokulya bijja kusangayo notafunamu ng'ekikibulo kasooli wakuggwa leero so ojja kubiraba enkya tugenda walala eziddako sokazi ojja kubanga ocekinga olabe kapya ki akaba kayingiddewo okuba ndeeta information butereevu so tukyagenda ddala mu maaso n'okwoleka nti tunoolaojjamu kasooli ate tumukube mujja ku bikongoliro so buno obutono waliwo obutono ate bwo babugula 3 so kati wano tubadde tukungula mu AKM